Gwoba tu tutera kwa basajja mivule. Yemiri ya tuvemu na agana. Nebamu kuba. Paka batika kwa radio. Akabozi kwenye kwa lidanga. Otegira. Ababaka ba parliament. Abamunga baku gamati. Mpakinga kumabali. Mara kuhuzi za programu nge wendeko. Katiba na abagama ntivali mu struggle. Message chi. Jewa sindika mubantu. Otegira. Struggle chitegezaachi. Kamba ucho kurabila kuchangeche njini. Akaliba akendo. Okarabila kumukonda. Kati njagala kuogelelimu abavubuka. Abavubuka amba gamba. Ntie chisera chitu use. Bana abasajja abalwa na musiko bakadiye. Mwami Museveni akadiye. Agenda. Deja alichia kubuza. Oboya galo watu ya. Bagundi ba Moses Sali. Bagundi ba minister. Basaba minister wabezi. Bagenda. Batirunda chife jinja wichitibwa. Bagenda. Bwade kabere generali eri tumwine. Obudde bwabwe buweddeko. Nzizene message olwali eri abavubuka. Nti abavubuka mwe teke teke. Mwe positioning. Mulage egwanga nti musobola. Nti musobola kutwala obuyinza okuva mba Museveni. Musobola kutwala obuyinza okuva ku bajjajja baffe. Otegera. Mute kukubanga ebiva mu kamwa kamwe. Nga abantu bajja bateka mu obwesige. Nga biri convincing. Otegera. Nga biri etesubi. Otegera. Fwe echatufula abamanyi. Basajja mivule. Wonjo gira kwa mukampala. Abamaduka bafutuka kwenye bajja kurubalaza. Balagu badala yeye. Otegera. Echatufula abamanyi. Tekwari kuwemula. Facebook tiyari wo. Tebyali bya bugwenyufu. Tuwa kwa tanga kumitima jabantu. Echatufula abamanyi. Enja ulo wakati wafunaba fubu kamu wakati abali wo. Mulo oza ntio kuwemula. Okuvuma, okutanu lentaro, mbuchechige nuba furaba amanyi. Aba, ntubagenda kubesa lako mwesazi. Bulimuvumu kaye nandava nkugamba. Teke tafari kusiyo. Otekira. Mbade mstruggle, nga sirinda andi mabega wangi. Nga sirinda FDC nyambi. Sirinda babaka ba parliament ba nyambi. Sirinda DP nyambi. People power teyari wo. Nenkore ebintu ebyayi anamiriza egwanga lino okutegera abantu kwe kwa verinya kumpita president w'abantu gwa abantu bakuyita ki omuvubuka ndaba abantu bakuyita muwemuzi bakuyita mugwagwa oteko okubira ne testimony okutegera muteko kubako nga mwetegese abantu nga babagala bye mukola bye muogera ne bagamba ti wewao Museveni akadiye tulina omusika. Kati obuyinza babu kwa sabani. Bajenge bafe miaka atano nkaga. Cheba ulira ku Facebook. Kuwemula, kufuma, ntaro. Buli atali wa mwe wa kufa. Buli ataba kiri zamu, bamukube. Kakati, baga mba generation ni chijetu jetu zao. Nga Museveni ni agenzi. Fwe tuwa kunganya nga abantu. Nga tu convincing nga abantu. Nga tuwa ogira maulira marunji. Abantu bachawe NRM. Bade kusaidi ya fe. Tetu ingira nga mustruggle. Okutegira, yaba gwenyufu. That's my message today. Chofudora banga bagamba, yavude mu struggle. Struggle chi. Walu abantu abalekani obulekani. Mwami Museveni abaita abawesente. Byebogera nga temuli makuru, temuli mulamwa. Nga bwatandika okwogera. Omwana nga bamusikaka essimu nga bagimujjako. Ebyo naba bingambi. Okutegira. Bobera nga omwana omulaba alika video nga alaba lumbuye nga essimu agimujjako. Okigira abana batandise okubakuba bwe bakusanganga olaba penge penge musango. So abavubuka muberenga mukole ebintu ku byalo byamwe mu communities zammwe ebigatte tafari ku nkulaakulanya y'ebyalo byammwe. Nze akatala ako njagala kakati mujajinge abagamba nti bali mu struggle ku ground balagachi chiche balaga bali ku Facebook. Obulamu bw'abantu tebuli ku Facebook. Abantu balina ebibaluma ebibakosa sibya ku Facebook. Otegera. Nalaba ng'abantu banyigirizibwa mu katale ka Kiseka. Akatale ka Kiseka ako twakajja wala. Nze nasasulanga essente okugula ebipiira. Ne bokya ebipiira. Tulwanyisa polisi. Tulwanyisa government. Akatale tukasigaza. Polisi ne kubanga masasi. Engudo ne basi zibanga. Nganze ni mabiga wache. Chichwa ita struggle. Okuruwa nilira abantu. No bafiri nilira. No teka womu vili. Okutusa rubangu amu. Ne bagula ufairo. Au ku CPS.
nga bagamba nti abantu bano abakatale ka kiseka buli lwe bakola effujjo ne bakuma ebipiira mu kkubo ne baziba enguudo baba babadde mu kafubo ne basajja mivule. Gwe nwanyisa mujasi ali ku ddala lya Kano, n'enva eyo n'ensala n'eŋŋenda e Nakasero. E Nakasero bajja kiro ne bakuulamu emyango mu lock-up za mu buduuka bw'abantu. Ne ngamba tekisoboka nga nkyali mulamu ka ŋŋende Luzira. Ne ngula seminti, ne ngula omuyiko, ne mpita abantu, ne mbagamba tulumbe, ne tuzzaamu emyango. Bwe tuzzaamu emyango, omusajja yafa bamukuba n'amasasi yakubanga amasimu mu lediyo yange, ku lediyo kwe nakolanga mu programu yange. Ye yantuma erinnya pulezidenti w'abantu, erinnya we litandikira. Nfiiririra abantu. Ne tulwanyisa poliisi ya Kayihura. Okutuusa bwe Museveni bwe yantaasa. N'agamba nti si nkola ya NRM okugobagobaganya abantu. Obutale bulekerwe aba babukoleramu abagagga nga mulira ssente zammwe nnyingi. Mugende mugule awalala gye mbamukolera bizinesi zammwe. Olutalo ne ndulinnyako ne nduwangula. N'envaawo ne ŋŋenda ku nnyanja. Abantu nga waliwo abantu abavuba obubi. Okutegeera. Nga abantu abo bakuumibwa poliisi ya Uganda. Abavuba obwennyanja emmotoka ezibutwala okubutunda ey'empondo eyo ku booda ya Uganda ire. Nga basirikale babawerekera aba poliisi ya Uganda. Ne tuwabanga nga tebatufaako. Ne tukwatanga emmotoka ez'obwennyanja obuto aba poliisi nga be bazita. Ne tunoonyanga ssente nenta n'ebizinga nsukka ebizinga 30 binagendako. Ninnya amaato saawa 5 ez'ekiro tetunnaba kutuuka gye tulaga. Okutegeera. Tulwanyisa nvubambi munnaffe omubambi yafiirana mu mazzi omwo John Mubiru. Ne nzigula olutalo nga ndi bw'omu. N'abantu abaali baagala ennyanja ey'okuterera nga amakole factory ez'ebyennyanja ziggaddewo mu ggwanga. Ne tulwanyisa abasajja abavuba nga balina mmundu. Tukunganya obusente sente ne tusasula ab'amafuta amaato galawune ekiro ku nnyanja galawune. Tulwanyisa abavuba envuba embi kufa na kuwona bavuba na mmundu. Mubuuza omubaka ow'ekyamuswa Moses Kasibante Moses Kabuusu. Twaguluba n'abasajja abo nga ye MP atwala ebizinga bye sayidi eyo. Tuli mu lutabalo tuli mu kufa. Ne tukanga kubisinga nensanga nga tebalina toilet abakazi bwe bakyama n'abasajja bwe bakyama bonna bakyama mu nsiko ono neyambula n'oyina eyambula buli mufu n'asitama konze tekisoboka. Ne nzija ku lukalu ne nkuŋŋaanya ensimbi nga nsookera ku musaala gwange. Konze omusaala nguwaddeyo nakolanga ku rediyo nga mu mwaka omusaala ntwaleeko omusaala gwa myezi 4 emyezi 8 ezo ssente zonna ngabangabe mu bantu. Ngabangabe. Ne nkuŋŋaanyanga seminti ne muteka mu maato ne ŋŋenda kubisinga okubasimira Peter Twin. Ku ground mukoze wochi mwabagala obuyinza. Kiki kye mulagawo muteekwa okubeera ne testimony. Abavubuka mbagamba mubeere ne testimony mubeere n'obujulizi. Bano bamuzeeyi bagenda balyoke babakwasa obuyinza. Teri ayinza kukwasa bantu buyinza bateeteseteese. That's my message tonight. Mweteeketeeke. Mulage eggwanga nti muli bagunjufu. Musobola okuteekerateekera ebiseera byaffe eby'omu maaso. Temweteeka ku bantu basiyazi. Muve ku bantu abagwenyufu abanywa enjaga. Bagenda kuse gwanga lyaffe mabega kyovaolaba era ebyabo bya reverse. Okyegera bya reverse basiyazi. Bajja kutuwunzika nga batutunuza mabega. Eggwanga bagala kuliza mabega. Laba nti olina ky'osobola okukola ku kyalo. Kya nnaku mukwano gwange yaffe abamuyitanga Bateganya n'owokubya omuyitanga Robert Kabali baafa. Nakula nabo. Nasanga ennyumba nga nva mu kanisa okusaba. Nesanga ennyumba y'omukadde. Ennyumba ng'ekisenge kimu kyagwa n'ekyokubiri kyagudde. Asigaza ne nga Katonda watu. Ne ngamba abavubuka bannange. Tusaba tutendereza Katonda mu kanisa. Naye tetusobola kubaako kye tukola Katonda ali twebaza mu ggulu. Tetuyinza kusamba ttaka ne tuddizaawo akayumba k'omukazi oyo ne tukazaawo. Ne banzikiririzaamu ne tusamba ettaka ne tuzimbira omukazi omukadde. Bano abaleekanira ku Facebook bakoze eki wano? Mbandi awo awakanga ndaba ku TV nenda beddwaliro nga bannansi bakozesa katochi ku
chuchu tichinza kubira umu nsinga muembi. Neso kani mpayo mstara gwangu. Otekira. Waluwa MP. Aha. Bagi na gamanti mkubira akaluyansa sudo. Manji bine vya Uganda. Elinya kandileke. Bagi na gamanti. Mkubira akaluyampa descent. MP mchara. Nemuita. Nemu gamanti chino chiri mutu constituency yo. Jangu tisodiraba. Nina kula programu. Jangu tisodiraba. Mstara gwangu nguwadeyo. Jangu tisodiraba. Antumano. Sola. Tumateri yama sanyalazi. Abasawo. Basa ula kula kumarwade. Ndatumako sakatala kano akato chake simu. Natu soda sente, omchala wiyaje na ngama, tiyomani, chine chitu chinene. Natu seyo na vilabe chinene, na amazi tebali na, tuchiingize muspika. Konze kari. Natu raisinga sente, natu gula sola, ezafika o, natu gula tanka ya amazi, edwari ya government, natu litasa. Chichicho koze, oloko tuje mustrabo. Besige, ave mustrabo. Basaje mivule, bave mustrabo. Aba gwenyufu mudewo, tetu sora chikiriza. Testimony chije mudina. Bujuri sichi. Bwe mulina. Mubade mvuma wano ku Facebook. Omucharo mubade na mwela vila. Omucharo na agama tisengaba kufuma babamanyi. Nalina ichi zimbanga chiringa cha hania. Noteka ku Facebook. Facebook kambabude febituaji kweze sanga. Nateka evigambo ku Facebook. Ntimpita abantu wanabali mueli yeno. Aba somolo kurunda. Nalinza azize mbizi. Ebikumi bibiri. Aba nabazo. Ebikumi bibiri. Nganina sekoko nga nkaga. Nganine mbata nga chinana. Nganine mkofunga chukumi mwabili. Kakati. Nempita abantu. Neta niko baga bile bintuwe. Bagende ubizi. Nengaba. Buli mbwelele. Free of charge. Ngeza kukuchuso mrambu abantu. Ngandibu wa musina support yona. Kakati. Omchare ya ngambi. Nti. Bwenamuwa sekoko ensanja nengazi. Yali ya kavamu dwariro enyeze esatu ngaba mugambye alina kizimba yita okumulongosa emitwala ana teyazirina bambi nabira ne chani yake narunda sekoko oluvanyola emyaka ena yali na sekoko yangambye obankaga mu munana nkaga munana natunda sekoko enkulu makumi abire emitwala 10 nafuna milioni 2 agenda kudde mu dwariro okegera nga eddagala biru erinye ne bamugambye emitwala 8 Na kwate mituwaru chinano kumanga ya funye milioni 2. Agamba ntikatondo kutaso mula mubwango kunongo se ya itamugwe. Mute kukumane testimony. Ama uri rengalina abagagala mjemu galavi. Ama uri rengalina. New vision urupapula wa government. Bava wano bagende teso. New vision. Bagende teso. Basa ngo musaji asingo kulima. Emichungwa eteso. Bamubuza watandikotia. Agamba tinalaba ku Facebook. Nga kuliko musaji. Asome sabino, enkula akulana. Olaba Facebook yafe. Byali bintu bya magezi nga bichusa bulamu bwa mantu. Omusajja asinga okulima emichungwa muteso. N'agamba nti, nengenda ebuganda. Nalinya basi, neve teso. Nengenda ebuganda. Nengenda omusajja wa mwita basajja nivule bwadene. N'abagamba nesimu ye nchajirina. Ye yansome se emichungwa jino. Buya ito omusomo awakawe. Nengenda makage nansome sa. Nampa endo kwa ezo kutandikirako. Ya singo ukulime mchungwa eminji muteso. Na kwesa Facebook. Mbandi yao. Ngeze mduwari le murago. Nesango musajja. Omchara ya zadaba na basatu. Adonagama uri nengalina gafuru na mbukende. Newspaper njirina mnyumba ya. Omchara zadaba na basatu bawe aduse. Nengama ntisinza kumure. Sisobora. Nze president wabantu. Mweita mulimu struggle. Struggle chige mulimu. Struggle cheta tasabula mbu wabantu. Struggle cheta yamba wabantu. Struggle cheta tuwala guanga maso. Struggle yokuvuma wabantu no kuwemula. Ku Facebook. Abavubuka. Ekisere chitu use mwe teke. Bajaji ya fama Museveni. Baba kwa sobu inza. Bajabu kwa sabantu wabantu. Abantu wabaline mpisa. Abaline vision. Nenkwa atomu kazi, nabana basatu nyenga nange simanji mba tuwala. Mba tuwala kuledio, mbona abona nabo, bangi sise motoka. Otegira. Nenkunga abantu, munde telesente itasomu na mbu abana. Omusaji ya duse, omukazi taina jaraga. Nebatu abantu mbeba za mwena, abantu baleta engoye kurumwao, kuwiria mwao, kudastu street, abantu baleta engoye, omukazi na vaunga alina eduka dambe ya Gomez nengoye za mwena, ya duka, nemugamba ogenda kutandika duka kutunda ngoye, netu kunganya sente, natandikila kumusara gwangu,
ne tuchuso bulabu bwo mukazi omukazi tubgati omusajjo bagenze ne tumuwerekera ne tulaba waka ne tumutandikirawo business bantu bamekaba okyusiza kuchalo wosula bamekaba bakyuse Michelle Obama yagamba obugagga bw'omuntu tetubulabira ku sente zalina mu banka tubulabira ku bantu bamekaba mwetolode nga akyusiza obulamu bwabwe abavubuka generation yeno mweteketeke position yourselves okegera muteekwa okweraga nti ddala musobola mwerage nti musobola okutwala obuyinza okuva ku bajjajja baffe kigambo kya nnaku nemuddamu kuwemula nemuddamu kuvuma okegera kakati kambabulira kino kyemutayagala kumanya kubanga buno bujulizi temubwagala nze nagera nentandikawo association eyabantu abalimi n'abalunzi ne baleta sente ne bakunganya ne njagala ate nkigaziye nesinga ya maka gange ne batuwa sente ne ngenera ne tulima obutunda omuzira gubukuba bwonna ne bufa muzira gwali muyitirivu nga sina sente kugenda kuzijja naye nga nina omulimu nkola ku radio konze nasasulanga mpola mpola waite emyezi munana ne bangamba nti omanyi batugambye omuliro mungi nnyo order from above konze order from above bye biki nti ogira owummula konze nkoze ekibantu ale mu kooti nti amunange ebya gavumenti obimanyi batugambye okolokota nnyo Museveni ate twagamba dda Museveni muveeko naye towulira twagamba Museveni muveeko naye omulemeddeko kati batugambye todda mukkola konze Katonda ali mu ggulu nengenda sente ne zinnemerera amakane bagatwala famu negenda omuntu agamba nti ali mu struggle tuluzi nze amaka, tuluzi nze taka, famu zigenze, tulimu struggle, aba we muzi, baga lafe tuvemu, baba yingirewu. Tuli kona binubule, ngogama tulimu struggle. Struggle ya abantu aba we murobu we muzi. Aba vubu kate mugeza kwenga takuba antuba na valina, bie baga la bie tutamanyi, temumega tako. Bagenda kuse gwange mabega, tueta genje, tuzimbe jiri aba vubu ka. Mbakunga abavubuka mubera abantu abetesetese abalina ebirowoozo ebirungi osegera abalina plans ennungi abafutukamu ebigambo ebirungi mutwale eggwanga maaso obudde bwammwe butuuse bwe buno teri ajjabba kwasa buyinza teriyo nga muwebule bwemuzi teri agirabba kwasa buyinza mweteketeke ekiseera kituuse mwerage nti musobola ekyo bayita struggle Dr. Besigye afiridwe ebizimbe, afiridwe ettaka, yatunda ettaka, kuteeka sente mu struggle. Aliko ebinubu ne tobirabanga. Waluno omwezi gumu, baamusiba emirundi 40. Temuliko na binubule, mwagala Besigye ave mu struggle. Basajja Nivula ave mu struggle. Mwe mukoze ki? Ffe tuli ku ground, ffe tubaddewo ku lw'abantu. Tubaddewo ku lw'abantu. Bwe bangoba ku radio kino kye nakola. Nefuna vision okolesebwa. Nenga majage na maso nokuchuso bulambu abantu kubanga mu program jinakolanga yeyo kai alimu ebyobulimi nobulunzi mu radio zonna wano mu Kampala nenga bakangene nacho maso nentege ko musomo ogwaso ka vision yali yange waliwo binagamba okunyambako ne bakimba ne kati bali mba abantu mbube bakitandika okole sibo Katonda kuisa munze nga siriko ye nanyamba ne tutege ko musomo kula amalungi ogwasombe sinensi wali ku sharing hall Entandikwa y'emisomo mu Uganda yenze emisomo gyo mu bisawo nze nagitandika nkyuse ensi yange okoze ki ku ground gwawe muri abasajja nivule tuli mu struggle struggle nzize kusomesa abavubuka kye bayita struggle struggle kyeki muri mu struggle kyeyo gye mwogera ko mulabe fanye tukoze ebyeyogerera mbandi eyo omukyalo w'okuva ku CBS eyakabaka emengo Nagama kino kyenda bye jangu tugende Mengo tutaso Buganda. Nengende Mengo ne bampa programu bambe ko lunaku ku CBS radio nensomesa abantu emyezi esatu. Ngaze mobilizer nze coordinator nze biki nze musomesa. Okegera. Neteke ko musomo nenonya abasomesa bonna basobola okusomesa. Abo naba Dr. Naluyimabo. Twali nabo. Nengende makerere wali Dr. Mukibi. Obujulizo bwange webuli. Mwishikira, nemuleta, tuwa ina nemuna Kenya, nemuleta, neteke kwa musomo gwa naku musambu. Mwishikira, nenonya wa gendwa okuoresa,
emichungwa ebisoro ebichi emiyembe obutunda nemsomba abantu bonna nga ngangezawo kujjawo ekintu ekigamba nti okusomesa kunaaberanga kwaki kwa kulubawo nga Handison emisomo Handison emisomo egy'ebyennyanja mu bivera buli kantu kona emisomo negitandika twakubenna ku musanvu okwegwalipeosa ewankulukuku eyo peosa ewankulukuku abantu tebaagala kunjogerako boogezi nateeka mu nnyo mu musomo gwa CBS ogwewankulukuku tebaagala kunjogerako naye Katonda ali kibalaga mu ggulu nakola kinene mu musomo ogwatandika kati bakikola buli mwaka banzija mu musomo gwange ogusooka ne bantwala emmengo ne tutandika ekintu ekyo jango tuwa amagezi wakikoze otya okigira nenvaawo ne nkuba Makerere Sports Ground ennaku nnya nenvaawo ne nkuba Nakivubo emisomo negiroka gitandika kabere ka Bushengo wa New Vision emisomo gyasomesa kubanga bo gavumenti balina sente nyingi yakoppa byange nkiddamu ogwokubiri ne ka Bushenga yakoppa byange nga ndi ku musomo gwa kusatu nkuba ebisaawe byonna nembijjuza nebiboga ensi yonna nenkoppa Vision nyongere tafali ku nsi yange mbyogera ndi muvumu wabwe agamba nti yabitandika nga sinaba lisiti nzirina njagala omuntu agambe nti olimba wali obusomosomo buno bw'abantu kumi mu kabiina mu kakirasi wali mu lujjamu wansi w'omuti emisomo gy'omu bisaawe basajja mivule zina gitandika mu Uganda okukyusa ensi yange so abavubuka muteekwa okubanga mulina obujulizi obulabikako ne baloka babakwasa obuyinza nti ddala musobola abaana baŋŋambye nti lwaki bakukuba balabo yatiikiridde nnyo ng'oyinza okugyayo fomu ne weesimbawo n'ovuganya Bobi Wine noto obululu bwe kale wulira muki ekinvumya ngwe ttutumu lyange lisusse okigira sigenda kwesimbawo naye ensi gye njagala si yeeyo ensi gye njagala ndala nnyo muteekwa okutulaga bye mukoze mulyoke mutuggyewo tugambe nti kale bano kabatusikire tetuyinza kuvaawo nga mwe muwe mulabu w'emuzi abavubuka mugaane ekintu ekyo abavubuka mubere n'obujulizi ku byalo byammwe mubeeko kye mukola oba kusima nzizi oba kutereeza makubo tulabe nti musobola tulake tuveewo tugambe nti yes betulekera basobola tulekerani pengepenga avuma abantu awemula pengepenge n'ogamba omuntu atakkirizaganya nammwe nti olinga egundi y'omukazi kantiddemu nze njogerera Bobi Wine nze mwogezi wa Bobi Wine sikirumamu kantiddemu olinga egundi y'omukazi nga bwagamba bwe liti kakati abo tuveewo mwe muddewo eyo struggle mwaluse ne mungoba sigibeeranga namu siyinza kubeera mu struggle y'abagwenyufu eyo sigirimu munesibirako bwerere struggle yaffe ebadde endala ku ground nga bitwogera birabikako nga bitwogera birabika eyo struggle nze sigibeerangamu tulike ebinuubule tuwulira bubi nga struggle gitwatandika mwe abajjojjo omwaka oguwedde mwe abazze omwaka oguwedde mbadde mu struggle emyaka 20 mbunze ffe tuveemu mwe struggle mwe struggle struggle y'abawemuzi struggle y'abawemula buli muvubuka yenna ategeera nga weeteekateeka okutwala Uganda mu maaso Katonda ali kusaidiyo mudduke abantu abafaanana bwe batyo temwasosiyeetinga nabo mubeyawulireko ddala mweraga nti muli bantu abasaanidde kanjogere ku kigambo ky'obwakabaka buli muntu yenna ndaba nabagambye nti ŋŋenda kusaanyaawo obwakabaka era ndi serious pengepenge eyayitibwa People Power yavaayo n'alangirira nti ye Lucifer Lucifer bw'osoma Bayibuli mu kitabo kya Ezekiel essuula 28 olunyiriri okutandikira ku linyo lw'13 okutuuka ku lw'18 Katonda agamba nti yatonda Lucifer ng'atuukiridde yamutonda mu zaabu yenna otegera Lucifer yatuuka nga yekka walina mulondo ya Katonda Lucifer ayina eddoboozi ddungi nga yasinga Lucifer yali yalungi wanga mulungi kaalaala eyo Ezekiel mu kitabo kya Isaaya essuula 14 olinyo lw'12 bakulaga Lucifer ng'agudde Lucifer ayingiramu amalala olw'ettutumu yali afunye n'agamba nti ŋŋenda kuzimba namulondo yange waggulu wa Katonda mbeere waggulu wa Katonda nfuge eggulu nfuge n'ensi Bayibuli egamba mu kitabo ky'okubikulirwa nti ne waba olutalo sinziggu malayika omukulu Mikayiri n'alwanagana ne Lucifer Lucifer nga akunze bamalayika
Otegera bawa ambo bwakabaka bwakatonda obwakabako obutukirivu babufulo bwakabaka obwaseta obwekisirani obugwenyufu obulira ne babalwanyisa Lucifer ne bamalaika bali baze kusaidie ne basulibwa ku nsi. Yesu agamba nti nalaba setani nga asulibwa kuva mugulo kwa wansi nga yebuzabuzizza alinga malaika owekitangaala nga yakayakana nenga munda jude kizikiza na bibi byerere bwe yaliaka yefura nga omurungi ayakayakana kati penge agamba nti wa people power amazo kwerangirira nti Lucifer achuka na afuko omusota ye setani arumba omukazi kawa mu lusuku Adeni estole mujimani mugulu ya Lucifer nafuka setani amakuru nti bana abantu bwe tubete kako bagenda kutufukira kintu kitajja kusobola mukwano gwe munywanyiwe bamuita lumbuye yete kake linya lya chemico nacho kanji basomese chemical inzo kubera substance ekintu mwe bakola ekintu ekyobutwa ekintu mwe bakola eddagala ly'obutwa ate chemical einzo kubanga chiwedde nga butwa nga kiri toxic hazardous or dangerous nga butwa chizikiriza chisanyao yerumbuye watu buyeita ndi nze chemical rumbuye Saddam Hussein yali afuga Iraq aulia Saddam Hussein nga afuga Iraq abakadi bagira ne bekalisa bwebekalisa na sindika munywanyi we ali agenda abate yabakuba mu chemical yobutwa ne bafa ne bamutuma chemical ali katone ise chemical lumbuye nga tudira abantu abo nga tubawo buyinza baganda bana Uganda era mu abavubuka mulowooze nnyo ddala obanga eggwanga limwagala abo be mwagala babakulembere penge anywesa omukazi yaveno mu Uganda n'agenda e Sweden n'amunywesa omwenge amunywesa omwenge n'amwe bakako n'abiraga ku video namumaze oyawe day kyendamukoze kakati abantu abafana obati abagwenyufu abazibu be mwagala okugoberera mbuye people power akole ebyo n'amaliriza nga agamba nze mwogezi wa Bobi Wine kakati njagala kubategeeza kino nti obanga Lucifer yafuka musota bano gemanya gebeita tewali kati waliyo milioni bili ezabalokole abalokole bagoba mizimu obobululu mwabufiriddwa dda tewali mulokole milioni bili ezironde ezabalokole ayinza kulonda bantu nga mwetumye Lucifer Yesu wajja wano mulimu gwe yatuwa gwa kugoba satani n'emizimu gye tali mulokole obobululu mwabufiriddwa dda tugenda kutegeeza aba 7 day tugenda kutegeeza aba kristayo tutegeeza aba katoliki enjiri jemuse nayo mfu etwale gwanga lya fwe magombe kakati bana abantu mwabazadde abali n'abaana njagala mumpulirize namwe abavubuka bano balumbuye ne penge tulina kye tusomako mu Bayibuli bakiyita mukaaga waliwo ekiseera setaani lwagenda okulonda agent we the beast ensolo amuwa obuyinza batuteekeko ennamba Bayibuli egamba nti buli alikkiriza ennamba eyo ku mubiri gwe tagenda kuyingira bwakabaka bwa Katonda ate wano ku nsi bw'ogenda okuteekako ennamba togula totunda obolebwa okutegera kati bapenge kye baagala okukola bagenda kutondawo obwakabaka obwo bwe ŋŋenda okulwanyisa obwakabaka obw'ekizikiza obwakabaka obuvudde emagombe ba agenti ba setaani emizimu gitonda obwakabaka ekingdom eri sataniki tetugenda gikkiriza mu Uganda bwe bwakabaka bwe mbadde mbagamba ŋŋenda kubulwanyisa nja busanyawo ate temweralikirira abali mabega wange bangi mama mwe mulowooza nti abantu bali ku Facebook okwo tekuli bantu nenda kuzako video mbabulire bakubye bano Museveni natuwangula mu Buganda natuwangula Luwero natuwangula Masaka natuwangula Rwengo ebukoma simbi people power yafunye zero natuwangula na Kaseke yatubye natuwangoloza kati mumugamba people power everywhere everywhere wa
No mungi sibanji mkugane timu Buganda wetuli katika ambabulile. Nzemba wachiso. People power. Amani gajirimu wachiso. Ne wachiso. Museveni yatu wangundi. Abavubu kamarunda NRM. Enjiri yetubuze. Enjiri yebabuze. Ama uli na marunji. Okuchaisa NRM. Abantu bademu people power. Muli mkuwemura. Muli mkufuma. Museveni afuge vyaro vyo noka marakati. Kakatiba na abantu. Bagenda kutonda obu wakabaka wano. Singa mamara nebajia mbuyinza. Nga atari musiazi. Toso wala kubira headmaster wa somero. Mbabu ulira. Alinama gazi. Aulire. Bagenda kutonda obu wakabaka. Ngabuli na kabaka wabwe. Wabwo. Ngabuli amuoge la kari na kufa. Ngabu walaba. Mesaji. Abedunego ne Shadraka. Bate kawe chizimbe, ntibuli mtu achisinze, agana, agene mumulio. Mesa achisadurachi, mesa achabedu nego, nesadurachi, nebagana, nebabasula mumulio. Bagena kutonda ubu akabaka, nga abavubuka bakirizi woku siyaga, bavubuka banawe. Kubanga bobe deba siyazi. Kati, balina chibina chaba wala, ababa wagira, ababa wala bale zibianizi, ababa wala abewasa, nebawase, nebawala banawe, abe siyaga bawala kubawala. Kati nga abana ba mwaba wala musomero omwana uba musiyaga tolina jowaba nga koti zonna zaabwe bagenda kutonda wana engoli enkole yaba talibani mu Afghanistan nga mateka gaba gigalino kola enjaga egenda kubeera njaga etongozebwe kama bulira kino obwakabaka buno tutekwa kubusanyawo. Government wembanga mukadie. Nga temusobola la kulaba chino mutuwe vikora. Mufe mubuinza mubutu kwasi. Tatujia kule kakavu nsi ya fekufafa agana. Ulida chino. Abasajja. Buobanga o wakanya. Enkora. Eyo kulie visiaga. Tosobo la kubira dokita. Tosobo la kufuna mulimu mukabine. Tosobo la kubira minister. Tebaiza kuwa bwa permanent secretary. Bogana enkole yebisiyaga. Bado mbawobo mbawobo yinza. Mwezi semweka. Atabantu abali kumulamwa. Tebabe langabanji. Tube labatono. Abachamu bebabe labanji. Chofu mbaba ku Facebook. Beba singako. Mwene mulo za jateba anji nyo. Mwegendele za abantu wano. Bagenda kuleta enkola. Mwabazado wana wa mwobu wala. Babu sobye kwa misana tukunga toina jowaba. Nga koti zaabwe. Obanga bono nefuwe batyo. Omuntu ameguze ebigambo byobuwe mbe tatulira betawulira ngana ko. Bwana kwa to buyinza. Tatuyinza kusaddaka gwanga lafenga tulaba. Tugenda kulwani sobwa kabaka. Bagenda kuteka o kabaka wabwe. Nga teryamu wakanya. Nga teryamu ogerako. Nga bamusinza nga katonda. Kabaka wabwe. Gwe bagenda kuleta. Nga bamaze okuteekawo government yabwe. Egenda kwefu. Kwe yubula, efuko wakabaka wa setani. Evi kono vile vigendo kumira mtovira banganako. Enja gaba nyo chere, batufuge rupanka, bakusanga mkumina bagaba chuka tunuleri. Bogano kuleri, bakusiage, ne bakusala kwa mtuwe. Obu wakabaka tugeina busanyao, obu wakabaka wechizikiza, temu sobola kwela angiri lanti, mwelu sifa, netuma kilizo kufuge guanga nyo. Netu sobola. Elanko wala bavubuka, muduke. Muduke katonda ya gamba Babiloni nti chigude mukifurume mulemo gabana ku musango gwacho abavubuka mweje ku bantu abo mweje ku bantu abo abawe mura abavubuka barundi je muri mulemo kulowoza ngwa aba people power banji nyo people power banji nyo ruachi Museveni yatu wangu debu wantu atabo chatu se o, wali ejinja yakubye fena kamara jinja yiganga kamuli nagende bujirie waguni wabasaliwa mukwanu gwange natuba nagende tororo mubadama nagende embali nakuba eyo karamoja unate wafu teri people power teri ajimanyi natuwangula nebusia muchiveko bogene mu west muro zambu banji nyo mu west ngenda program enda ko bingendo baletira statistics mwanu Museveni yatukubye mu west otanikira bali jantonde kumanga ne masaka yatuwangudi mbagabe okoma simbi people power yafunye zero. Ruengo yo nabichi. Eri antone. Genda. Mbarara. Ibanda. Ishaka. Ntungamo. Teri chintu chona. People
mupowa tebajima njina e, kabare toyoge na kugeti tebajima njina kudera e toro muba toro oh e fort poto zero tebaji katibuka mumbu banji banji chi so abavubuka abagunjufu abategevu temugwa mumanyi people power steady buli wamunga babaloze sa mulwanirira obugunjufu mulwanirira empisa bamuzayim seven bakadie baluka baba kwaso buyinza tina gina baba buyinza nga muli bagwenyufu so obwakabaka tugenda kubulwanyisa obwakabaka bwekizikiza penge lumbuye mubere bakemiko bamwe tubagani yirwa kimulwanira gweru mujewa njagala kakati nga maliza bana abagama nti bali mu struggle batulage bibakoze nze nsaze ko bisalo lwobudde byenkoledde gwangalino etafali lyentadde ku gwangalino nsaze ko bisazi sina budde bwabyo bakoze eki abagama nti bamalaika bagenda kukyusa gwangalino mukoze eki mutulage bwino mutulage testimony obujulizi buluwa obujulizi buluwa Wenazimba kayumba kange banka kiyatwala nasanga amazzi gasiringi 10,000 ejirikani konza abakadde basobola kugasasura nesima amazzi ntase kyalo ntasensi yange toina unaruzi luolaga ku kyalo ntikuwa rusima twagala kutwagala gwanga basabini agende besi gete tumwetaga basajja mivule tuvire fetujja bani abasajja bano batujozi mwe bani Nasima amazi, abali bagatunda nusu rukumi rukumi, nebala banga ambati de business, nempita abantu kujia musenega abwerere. Neba jechilo, neba kasitamamu, neba kasulamu obubi. Naku nenzita, nalizi mbi akayuba kange, kalikone chikomera, nenzija otu, pevers, nentek, nensima o echinya, nensima amazi, futi chinana mukaga, nengatu kako gari genjini mineral water. Nengula water pump, submissible. Nenji konekti kwa masanyalaze. Nenpita abantu mbunje mga sene. Mwezi muna mbaga abwelele. Oloko muna linko isa masanyalaze. Nenbaga mandi kakati. Musa surenga yo siri nchikumi nchikumi. Umembo vya yungi za masanyalaze. Nengongeza siri njibiri bibiri. Nenbaga mandi. One ye president wa abantu. Gwe baku itali nyachi. Baku itali nyachi. Lumbuye baku itali nyachi. Penge baku itali nyachi. Abantu nebafuna amazi. Obujuli zikubiaro kwebuli. Okusengira. Mukoze echi. Tuloke tupe mstrabo. Tujibarekele. Mutulagibye mukoze. Enzizi weziri. Abantu bakima amazzi. Oshagira. Bawo na siringi 10. Nebagama president Katonda akuwangaze. Chichi che mukoledde abantu. Abalwadde. Baba sombanga marwaliyo. Nga baba nsulirawo ku lubalaza. Abalwadde. Gwe president w'abantu. Kambawe kanonga maliriza. Omusajja yava nakasongola. Sina kasongola. Nakaseke. Alino mwana katulututu kamu kwa tamutwe. Bambi neka zimba. Neka fuke chizimbe chinene ngomu pira. Neka abika. Bambu leta. Kurubalaza. Bambutuwa li nakase ke mudua lilo. Batu kechisena ngatiba sobala kumuji anjaba. Na mwusindi ke mulago. Mulago mudua lilo. Sogela nerisiti tujirina. Kakati wa mwusindi ke mulago na maleo wiki sibiri. Ngatiba sula muko lako, nti wachi, talina sente za skani, mitwaru munana, edwari uli ya government. Muli mustrabo muko zechi, aba wande babalita wanga kurubaraza. Ndi muprogramu kuredio, ngabanga matiba kulete ndo omuntu wano. Ndi hatani, ndi jangola be, ngendo kufuruma, ngatata umwana atande wano, chwero. Bintu byava mu mutwe ne biika, babi kwa atira wano, bwebati. Baga nyokumura ongo samu duwari ne mulago, talina sente mitwaru munana. Abali kuchitande emulago ne wabawo omuvubuka bodaboda ne mukuba bamutwale emulago ye yalaba omwana nabugamba nti ayamba abantu mu Uganda akola ku bintu ebyo bamuita basajja mivule gende Kampala opposite Bank of Uganda waliwo radio obuzo omusajja bamuita basajja mivule bamekabe balagirire walumbuye bamekabe balagirire wapenge penge tafali kiryo tadde kugwanga Omusajja na kwa tomana na mujia kuchitanda mduwari le mulago. Amutware omusajja atade tafari kunsiye. Omusajja ino mutima gwensi. Beba chengamba bavubuka. Mute kukuba ne testimony. Mute kukuba no mjulizi. Nebande tero mwana. Ne mutunako. Nengamba accountant intimpo musara gwange. Binonze na biyama. Mpo musara gwomwezi guno.
ntandikirewo ntasobola mbo omwana nekuba omulanga netuduka nebaleta sente abalese nengende mulago nebemeza nengamba kisoboka kitya mu ddwaliro la gavumenti omuntu ono dokita nangamba nti webale emikono gyange gibadde musibe sirina sente talina tewali sente za scan natwala nensasula lisiti jeri lisiti weri omwana nebagamba talina byakulya yetaaga okumala okulya omwezi nga mulamba omubiri guddemu gwezimbe tuloke tumulongozi nemugamba nti balansi yena wuuyo nefisaako dokita ezo taata w'omwana bwali batuse okuddayo omuweeko balansi omwe transport addeyo esigadde liisa omwana nembalekera sente nentambula neŋŋenda testimony kijyolina nalindyawo nebaletera omwana nengamba nti neba nani abagamba nti ndi dokita nebaleta omwana ng'ebyenda biri bweru ebyenda biri bweru abasawo bonna baganya omukolako baagala emitwalo nsanvu nali nfuna miliyoni emwemu nengamba akawuntanti nti omusaala gumpe sina kyakkola katonda yantika omugugu okutaasa ensi yange mitwalo nsanvu nenjiwaayo nentwala omwana bamulongoose ebyenda nga biri bweru gwe bakwogerako otya omuvubuka ndaba lwaki weeteeka kuba gwenyufu ffe tuli mu struggle tuli mu struggle bw'obanga tolina amagezi tojja kutegeera kyensomeseza olwaleero mbasomeseza kibayita struggle struggle ffe gye twatandika yakukyusa nsi yaffe for the better struggle yakukyusa bulamu bw'abantu lumbuye ne pengepenge obulamu bakosa bukose batunyiga mu biwundu batuvuma batuwemula abo bemwagala batwala ensi yaffe maaso tubaddewo ku lw'abantu buli myezi 12 nga ntwala omusala gwa myezi ena gyokka myezi 8 zonna sente nziteeka mu bantu kutaasa bulamu bw'abantu kutaasa mbeera z'abantu ng'otugamba pengepenge nja kudda mbabuulire gwe mulowooza nti Goliyasi w'amaanyi si w'amaanyi mukama katonda abankuumire